Yo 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 yo. Manager wange, sorry. Sirina bigambo gogamba otya? Ndi bulungi. Ki ekigenda mu maaso wano? Tewali totandika. Omaze ennaku mmeka nga tojja ku mulimu? Munnange nze ebyo ebintu sibyagala ate nabikooye. Wandekera emirimu gyonna nze ngikola, nze nnongoosa, nze nsiimuula, bulumu bweri emanju nze mbulongoosa nze muntu omu. Nze ngenda mu ffumbiro okufumba ebyokulya bya bakasitoma, nze nkola juyisi. Tombuuza kintu kyonna kubanga ekiriwo kati genda ofune obugoye bwona butadde wali eri otambule onviire. Sikyayagala kunkolera, nakugobye gwe kyoba omanya. Sikyayagala, sikyagala mukozi modro. Maneja wange, era nange size munze kukola. Mulimu sikyagwagala. Eh? Ah, sikyayagala mulimu. Just kyenjagala, kale ekindeese. Kukuwaayo ekicupa mwana. Lindako biki by'oyogerako mbu tozze Ah, kukola? size kukola. Wafuna Nze omulimu kuwa omulala? ekicupa just. Manyi bino bye ntambula nga neewenyeza. Ah, eri mu bantu waliyo ssente. Nze nina ssente zange. Kyogamba ebintu by'okuwonyera bino bikolera ddala, ofuniramu ddala ssente. Ng'oli awo, gira osigala mu bubiyabiya bwo obwo obutagira. Wali nyongeddeyo nate eky'ettaano munnange. Ah, amaneja ezo zikumala. Si. Zikumala. Naye, ebyokukola nze sikyabyagala. Max teweesiriwaza. Nga lwaki tokyayagala kukola? Amazima sikyayagala. Bino bye neewenyeza bikolera ddala, ssente gye ziri mu bantu. Ogenda osabiriza abantu n'ofuna Abantu ssente. banjagala, bampa ssente. Ofunira ddala ssente ky'otegeeza? Haka kye tugenda okukola kiri bwe kiti, Max. Kati olaba ebyo ebintu nga bw'ogambye nti obifunamu ssente, si kyakugobye. Ate n'engeri gy'onguliddeyo ka bbiya, togenda. Naye ojja genda ng'okole, ebyo ebyokuwenyerako nga bw'ogambye, ojja onnyambengako wano emirimu. Emirimu gimmenya, emirimu gimmenya go ge mazima. Kyandikoze naye sijja kujjanga ku makya. Nja kujjanga kawungeezi awo, awo nga nkooye okutambula, ng'amaze okikuba. Nedda Max naawe, bino ebintu byandikoze n'ojjanga ku makya n'olongoosa. Bo bakasitoma bajja misana, olina kujja n'olongoosa ku makya, n'oleka ng'ekifo kinyirira, kuba okusabiriza kwammwe tekuliiko obudde. Ne 12 osobola osabiriza. Robina nga bakulese. Bandese. Mbadde ndagawo. Gwe nagambyeko nti ndagawo. Mbadde mmanyi ogenda naye. Nga ngenda naye, ngenda naye. Oyagala ngende naye. Oli muwala muto. Bw'aba alina emitambulo gy'oyagala nange njinikize naye ngende naye bwe ntyo. Asiibudde n'agamba ddayo waka. Yagende. Ayina ewaabwe, ayina enju ya kitaawe. Robina nakunnyonnyola nti yanneesibako bwesibi okungoberera. Kati bw'aba atuusizza okugenda gy'alaga, ate nze binkwatirako obwo. Nze ne Robina tetubeera wamu. Era bw'agenda agende bibye, nange bwe nnaatuusa okugenda nja kugenda byange. Kati ate maama gwe ogenda kugenda ddi? Nanduutu ng'omize. Gwe wampita okujja wano. Bw'oba si gwe wampita, nze neereeta ne mmanya nti nzize kukyala. Kati linda nja kwekyalulula. Bwe nnaaba ntuusizza era nja kusiibula bulungi mu mirembe ŋŋende. Sinnatuusa kukyaluka. Wabula nno maama toobe mwangu. Ate saagisiibe mwangu ki? Bannaye maama, kati gwe naawe osazeewo maama osigalire ddala wano ku buko, gwe toswala. Oli gwe wajja naye, wuuyo already akulese agenze. Osigale wano ddala ddala tukubuuke, nkubuuke n'omwami akubuuke. Maama woba olaba kijja, buno buko. Guno muzigo mulyoke mumbuuke, ekiba kibambuusa ki? Gye nsula si gye musula. Muyita kuli mpita kuli, mumbuukira ki? Kweno yonna yonna ennyumba. Mulaba kuyita wentudde mulyoke mumbuuke. Bannange maama, era buba buko, tugatta akasolya. Kale, sigenda kukaayana. Kirabika onkooye. Nkufuukidde omugugu, nze nnyoka akuzaala. Nga nakwetikka mu lubuto lwange okumala emyezi 9, ye ate 9, gwe walwamu wamalamu 10. Ne nkuyonsa ku mabeere gange gano okumala emyaka emirungi egyo 3, ate kyana gwe wali oyonka. Bannange wali oyonka. Nze n'amabeere gange okuserebera bwe gati ggwe. Naye nze Namusoke tondaba wano okufeenya. Nalina ettutu nze nga n'abasajja mbakaabya. Naye luntu ggwe ggwe wannyonka. Kyokka ate olemeddwa okusiima, oli mukungobaganya. Bannange maama, maama era nkusiima. Kati maama ky'ogamba nsobola okukusasula. Nga lwaki tonsasula? Mbadde kano ke kwadde okwokubisasulira. Akati tetwekooya. Onkooye, si bwe kiri? Era maama sikugobaganya mu bubi, naye naye otulabyeko nnyo. Sooka ojje wano. Zomanja sente mmeka? Za mwaka mulamba. Mwaka mulamba. Ngenda kukolera ekintu ekyo. Ngenda kuwa emyezi ejja. Emyezi emeka? 4. Naye nenkiwulira nogambye omuntu yenna nti saakuwadde sente zonna. Ompulira bulungi? Togezaako kukola ki? Kwogera. Wano okyayagalawo? Kati ngeze nkiwulire. Ndowooza okimanyi nti nze mukamaawo. Weerabiddeko kye nsobola okukola. Nengeza nkiwulirako yadde. Ate n'ezo zikuwa njagala onsanyuse. Okole buli kye njagala, emirimu ogikole mu budde nga sikulagidde, emirimu gyange gyonna ogikole bulungi. Anti era mbadde mbikola. Luli mbadde nkulagira. Njagala obeera olowooze nti kati anti ayagala kunywa ku katundu okaleete. N'ekirala njagala ofuuke embega wange. Ku Agi buli kyakola, buli kyazzaako. Omukemeekeme buli kimu kati anti tulagako wa? Anti nkukolere ki nga buli kimu kyakugamba okukola ng'okimbuulira. Kuba mukwano gwo munyumyanyumye, nga buli kimu kyonna kyagenda okukola oŋŋamba. Osanga onansanyusa nengenda nga nkwongerayongeramu kasente. Ompulidde bulungi? Naye nengeza mpulirako buwulizi nga wayogedde nti saakuwadde ssente zonna. Ojja ttambulirawo ogende nga tolina 1,000. Nti okitegedde ekyo. Njagala okole bulungi emirimu gyonna nga bwe gibeedde. Nyanza anti. Kale. Ne leero nina bye nja omubegako nja kukugamba. Kale. Buli kimu kikole nga bwe nkugambye. Bw'onoonsanyusa nga ŋŋenda nkwongerayongeramu ku ssente. Kola emirimu gyo. Olaba otya n'okeera nga wano n'olyoka olongoosa n'okola ki? Kale bw'okoowa ng'ogenda. Ebirala mba nja bikwasaganya. Jjukira n'effumbiro nze ndiriko. Nnina okukola juyisi ate okusaavinga bakasitoma byonna nze muntu omu nze mbibeerako. Ozi. Kale nja kikwasaganya. Naye kaakati omanyi nze saagala kubeera wano nga neebowa. Nzijja wano ne ntuula kuva ku makya paka lwaggulo bakasitoma ne nfuna 2. So nga ate eno gye ntambulira. Kola 20,000 olunaku. Maxi, ebyabakasitoma bindekere. Bwe jangu onnyambeko kye nkugambye, onnongosezeeko nze bakasitoma nje bakwasaganya gwe bye bindekere gwe kola kye nkugambye, nkusaba busabi kale. Ojje olongoose, rooms ozirongose, ogende mu bibyo byabakasitoma era singa babadde tebajjawo awantu singa tewaddugala. Kale nja kikwasaganya. Naye kaakati kino ekizeeyi kyali kikukwana. Mutuuseewa. Maxi bannaayo oyagala ebyonoonese. Nze ekyo kizeeyi nakugamba ngenda kigoba era nakigoba. Oyo muzeeyi jjukira yali akyankalanya bboosi wano nga bw'amusangawo leka ennyini akankana. Muzeeyi kye nakola namwesonyiwa kuba yali talina kyannyamba obwo obuswazi bwe bwe yali ampanga bwali bukyankalanya bboosi mwennyini. Namugoba. Era olaba ne bboosi wano takyanninnyirira. Andeka n'enkola bye njagala. Takyajja bboosi. Bboosi takyajjawo. Kizeeyi kasi takyagenda. Noono n'asala omuliro. Maye kizeeyi ekyo kye nali nsibiddeko nga mmanyi ogenda kikuula kijjemu obusente obuwera. Kati nange eyo gye mpenyerawenyera ndeeteyo obusente obwange ng'omuntu tugatte ebbaala tulyedize. Ng'oyagala kuliira ku nze. Maxi nno naawe olabika oli muyaaye mulungi. Ndeka munnaaye. Kati nno nnongosezaako ku ppuulu. Ontegekereko n'obwo obumeeza. Obumeeza buzitowa okimanyi sibusobola. N'entebe. Nyamba yambaako. Tofaayo ebyo kyo nakimaze. Ebya bakasitoma tobifaako bindekere nze nja kiyiiyayiiya. Omulaba sigenda muwa yadde n'1,000 ajja kujja ng'akole addeyo asabirize abantu be nga nzimuwa nzimuwa ku dirishi. Nze nandimuwadde nja zibalanga nti nzimuwadde nga nziza mu nsawo yange. Kitwala nti muwadde nga nziza mu nsawo yange. Olwo bossi bw'ajjanga nootinze Maxi yatutte 20,000 kumbe nze nziri. Just kantu katono nnyo maama, genda otuule ewaka eri ngenda kujja nga nkulabireko eyo munnaye maama. Nanduutu nze ndi muntu mukulu. Njawula kalimbwe ku ttimpa. Mmanyi omuntu angobye nanjagala. Ebyo by'obuuza mbu ogenda ng'odda ongobye naye si kikulu. Eyo si y'ensonga. Kola bw'oti. Nze najja wano kukyala nga n'ekindeese nkimanyi. Sigenda kukaluubirira. Bw'oba owulira nga nkukaluubiridde nkumazeeko emirembe tukole bwe tuti. Nanduutu genda ogambe taata ampa akasente ke yansuubiza Nze ngende nyongere mu bizinensi yange. Bw'olindaba nga nkomyewo wano nziikula Nakitte yeebase embikko. Maama, ssente z'oyagala? Kola ekyo. Omanyi kaŋŋende mugamba akuweeyo 20,000 ogenda oyongere mu bizinensi. Emitwalo ameka? 20. Nandutu saagala kummanyiira. 20,000 ogawaane ku mutitimbe n'omutitimbe gwa ssente gwe mwafuna ne musobola okugula eno ennyumba yonna. Mwenjalabya mulinga ttagali n'okola ne saaluuni wali ekola enviiri. Okwate 20,000 bubiri bwe gatyo ogampe. Tosobola kukola kintu ky'amagezi n'ofuna mu mutwe gwo nti maama wange yandabirira n'anzaala n'ankuza n'antuusa wano kamuwa 5,000. Ompe 20,000 gankolere ki? 20,000 kyana ggwe nkulabye toliimu magezi. Nejjusa n'olunaku lwe nasanga kitaawo. Ate singa obadde odda munda Nandutu nandikuziizaayo munda ne neenoonyeza omusajja omulala ne muzaalamu omwana omulala nemba nga gwe sikyakuzaala. Kati maama n'20,000 ogigaanye? 20,000 naawe ogawaane. Gwe tosobola kusiimako nnyoko eyakuteeka ku nsi. Era nkusiima y'ensonga lwaki nkuwa. Nandutu ssente mmeka ze nkutaddemu bukyanga ntandika okutikka mu lubuto lwange nno n'obeeramu ssente mmeka ze nkutaddemu? Nkutaddemu 20,000 gokka. Kati maama nnyina kusasulira by'onkoledde. Sikubanja. Eryo bbanja. Ekirala Abaganda bagamba olukula luyonka abaana baalwo. Kati nange ze ssaawa ondabirire. Naye oli mukungobaganya ng'owoza 20,000. Kati Nandutu tetukaayana. Nze siteesa naawe kuba oli bbujje. Genda ogambe taata akwate obukadde obwo abumpe nze nkiveemu. Maama obukadde 5. Nkimanye nti omwana yankyawa naye era saaviiramu awo nina kye namufunamu. Maama. Ate bwe buba tebuliiwo sivaawo. Wabula nno maama. Ngenda mugamba naye ng'obwo obukadde 5 ffe tetubulina. Nga munnange nno abooluganda bwe babeera. Nze mbadde nkukimye. Tuddeyo mu saaluuni okole kubeera ndaba n'embeera ekkubamu. Ani ng'ani akomawo? Gwe lwekyo muganda wange. Nze okudda mu saaluuni. Ate ki ekigaana? Tekisoboka. Oyina ki kye weesiga? Nkugambye tekisoboka. Omanyi nze mbadde nkozesa abawala ab'enjawulo naye n'abawala bantamya ebisiraani. Buli gw'oleeta babuza bakasitoma, ogenda okulaba bakasitoma tebakyajja. Nze ne mbagoba. Kati kwe kujjukira ne ŋŋamba waaye kannoonye ku musaayi gwange twaliwo nga tukola nga tukolagana. Nze kati ebyo by'emabega sikyabiriko. Tulina okweyagaliza. Naye Mukama. Kati lw'ojjukira nti ndi wa luganda lwo. Omaze otunda ebibanja bya kitaffe byonna obimazeewo. Kati lw'onnoonya Rich, bannange ate tuleke kuzza bintu by'emabega. Banaye waliwo ebintu ebiba byayita nga tetwetaaga bizza. Bannange eno ensi ekulira ku sipiidi, ensi egenda mu maaso. Bw'odda mu byayita olituuka ddi gy'olaga? Bale tulina ebituwuuba. Mbadde sikuswera kubanga oli mu saaluuni ku musento gwe wafuna. Nze mbadde mmanyi wakola dda bizinensi eyimiridde. Akyanyumya ebibanja ebibanja nze sibijjukira twali mwaka kiddi. Ezo mboozi nkadde. Kati weemimye togenda kukola. Mulamu. Oli wano omusajja njasa biggu. So okwatireko wano. Ndeka munnange nze tonywesa kunjogeza wano byama. Awo siitayo taata. Gwe kikuwa mwenge. Ecupa ecupa bannange. Wako naawe baby. Natandika ddi nnyo omwenge. Oli wano weegazanyiza mu ya kitaawo. Kitaawo nno yakkolerera. Gwe plus olagawa? Sorry, mbadde ngendako wa mukwano gwange alina ebizigo bye yali yandagirira oteeka mu nviiri. Mbadde njagenda bimubuuza. N'ova ewaka nga tosiibudde na kusiibula. Nsonyiwa olw'ekyo mukwano. Omuntu w'obuvunaanyizibwa olina okuva ewaka ng'osiibudde. Tubana ngenze wano buli omu n'amanya. N'owoofuna obuzibu tumanya nti yalaze wano. Naye ovuddeyo tosiibudde. Ova wano ewaka ogenda oyenjeere nga bw'obadde oyenjeere ne mu mikwano gyo. Edda si kwenjeera. Ate kiki? Just yali yaŋŋamba ebizigo lwakuba nali nabyerabira ate njagala nagenda mulabako. Sigenda lwayo just njagala tolaba nga zimyuse. Kati osobola mukubira ku kasimu n'abikuleetera wano ewaka? Ekituufu ye essimu ye nagiruzza, essimu yange yayiise nagambye. Sinza kukkiriza kugenda. Wuuyo ogenda n'omwana. Tukomawo. Nedda ŋŋaanye. Egyo emize gyagyakuntamya egy'okwenjeera yenjeera wakajja ewaka oyenjeera embwa eringa eyakomba mu bigere. Naye naawe ate awo otuuse wala nnyo. Ate wala ki? Tonvuma ate bigambo binene. Kati ate otandise kudda mu byemabega. Ate byemabega ki? Nze nkwetaaga kubeera waka vamu ebyogenda okuzungazunga n'emikwano gyo. Kati ngenda kukola nti enviiri kuba zo zimyuse. Enviiri zireke zimyuke nja kuwa olunaku olulala. Naye si kati. Kali w'otuukidde wano waka n'otandika okutambula kati eri mu baganda bo gy'obadde. Obadde otambula otya? Gwe olinawe wali ompulidde nti wa wano nfunyewo olulenzi. Nanti kino ky'okoze kiraga bulazi nti obadde oyenjeera nnyo. Naye era mbadde ssenjeera bya kisiru. Egyo emikwano gyo girina eŋŋambo. Bayengeesa eŋŋambo. Be bajja kutandika n'okuloga. Nze egyo emikwano gyantamira ddala obulamu bwange bwonna bwonna. Kuzunza ŋŋambo gwe mulimu. Saagala obeddemu babeeramu abo abawala. Naye era ebintu by'okuloga nze sibimanyi. Nandi era bajja bikuyigiriza. Ate bati omuntu omukulu bamwonoona. Ate baana bato be baloga. Naye era omuntu bamwonoona muto. Plus onooba oyagala kunona ebizigo. Tugenda kugenda aba babiri. Tugende wa mukwano gwo onone ebizigo okomewo. Mba kati ndi mukuteekerateekera okole otandike okukola bizinensi. Okiwulira? Ove wano ewaka ogende okole ate okomewo. Kye kintu kye njagala. Anti kizoolaba sinatandika kukola ewaka wambowa. Ate wakubowa watya? Nze siriiwo, omwana taliiwo. Era buli kaseera gw'obeera ku mulimu obeerawo kaseera katono. Ate TV, laba TV kuliko ebinyuma. Bebi njikoowa. Kuliko obufulimu bw'abakazi obubanyumira ennyo ennyo. Njikoowa. Beerako ebweru mu luggya luulu olabe ku bayise abayitawo. Okitegedde nnyabo? Nkitegedde ssebo. Kati oba okitegedde dda mu nju. Kale. Omala gatambula kwenjeera kyalo kyonna kyonna. Yakuddamu mpisa ze ezo embi ze wali oyina. Kati wakomyewo mu maka siyagala mpisa mbi. Naawe tonjogerera nnyo mpisa ki ze nali nnina embi. Gwe tozimanyi ozeerabidde amangu ago. Kanja weeyise ng'omukyala omufumbo. Saawa weeyise nga bali abakazi abatalina basajja. Okiddangamu nga twati tonsiibudde. Oli otya nno nnyabo? Bulungi ssebo. Oli otya? Gyendi maama. Muli mutya? Tuli bulungi. Mugyebale. Kale ssebo. Gyebaliko ssebo. Kale nnyabo. Ng'otambudde mu kasana waliwo tabu? Waliyo obuzibu. Buzibu ki obwo? Badde tuli awo ku ofiisi. Nga kansala ajja. Nga ngamba nti bakubba omwana mu ddwaliro. Bamubba. Bakubba omwana lwaki tewajja ku poliisi n'okiripootinga ku poliisi ku mateeka? Ekyagaana okujja ku poliisi kwe kulipootinga omukyala ne bamusiba. Ate kyogenda kusiba mukazi waati? Kubanga bamubbako omwana nga yeebase. Gye saali. Bw'amala okuzaala n'amwebasa ku buliri yali ne banne babiri abaali bamukuuma. Saategeera engeri ki gye baamubbamu naye bwe nalowooza okujja okulipootinga ku poliisi nga bajja mukwata bamusibe kubanga yayagajalira omwana. Ate kati mukyala bamusibye atya nga ye maama w'omwana kituufu nga babbye omwana lwaki towaze ku ripooti? Munnange kye kyantiisa. Naye ekyokoze tekiriyo kirungi. Okikoze kibi nnyo. Oyagala kugamba nti poliisi tasobola kutwala buvunaanyizibwa kunyonya kiki ekituuseko omwana? Anti muno ekyo kye natya tebajja kumukwata bamubuuze omwana yagenze atya. Omwana kakasa babbye ku mudwaliro oba mmwe mwennyini mwe Abaganda tomuli mwangu okufunya ekintu sente kya mwangu muyinza kusaddako oyo omwana. Bamubba. Kati oba babba omwana wagenda ku ripootinga kansu towagenda, poliisi ku mateeka towagenda. Kati tunakakasa nti kituufu bakubba omwana. Oba gwe wasaddako oyo omwana okufuna obugaga. Nze ataagenda nayo. Togenda yena oyinza kukola pulaani n'omuntu omulala n'agenda n'akuggyayo omwana nno mukola ddiiru. Ekyo tekisoboka. Tekisoboka kati lwaki gwe towajja ku mateeka? Munnange kye natya kyekyo. Natya okukwata omukazi okumutwala olw'obulagajjavu bwe okumusiba. Nedda ekyokoze tekiriko. Nje nkutwala ng'omuntu omukulu otusinga. Okitegeera tukuwa kitiibwa. Naye ate omanyi nnyo okusinga ffe. Towasobola kusirika towajja ku poliisi kutugamba? Sajja. Eyo musango kinene nnyo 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 Mzee Kamadi. Kinene nnyo osobola n'okusiiba. Ate nga bonsibira ki? Nga lwaki Nze yabbibwa omwana, nze saali nayo, saagenda kuna mu ddwaliro. Maama w'omwana waali? Waali. Muyite. Omukyala, nnyabo. Wabula olina okwebaza taatawo. Kubanga kubasinga teyakuzimbira kuba omutwe ngulaba mukalu. Ana, senga kubaddeko ebbulooka yo baabo oba twandibadde tutya ate? Bannange. Ekyo. Mulamu wafunye ky'onywa oba ky'olya? Ate nakifunye ddi? Wuuno antunuulira butunuulizi ng'embwa etunuulira ssente. Olowooza yampadde kkaki? Naye ekyo, okimanyi ekyokola kikyamu. Mu nju tomuba kkubo. Okimanyi oyo mulamu wange mulamba. Mubuulirire. Buli ssaawa n'aba wa kubuulirira. Aliwo gwe mbanjiriza. Oyo. Tewangambye toyagala kulya. Nze mukazi wattu tompanda bigambo mu kamwa. Nze Maria bw'oba olaba ssebo waliyo nti omuntu alidde akkusa akomye okulya. Guno omumwa gwange bw'oba ogulaba guyinza okuyita ku kyokulya. Shia. Nze nfunireyo ekyokulya tonneeyogerezaako ng'olwanobako. Anyway, ebyo tubireke naye ekyo tokiddamu si kirungi tuba tuswala. Kye tugenda okukola nze ngenda genda kuyiiza ebyokulya tofaayo kitegedde. Mama mulamu naakuwulira. Wekiri wamaze okulya? Nange sinnalya ndeeteraayo. Tofaayo kangende mbatetenkanyize nze zitufu. Leeta nsooka ompeereze akacupa ako ngende nako. Leka naawe ate nkaleesangire leeta ngende nako. N'enju zisuza abantu. Omwami yaleetera omukyala. Omukyala wange mutetenkanyiza beera kanzije kankome omulamu anti ogenda kusula si wekiri. Wamma nze leeta. Aye ekyo yo taliiwo. Nejovaane kimulume bulungi. Naye bannaye baaba embeera zo tokyukanga. Kuzunga kuzunga mumwa mumwa oba olyewummuzaako ddi naawe n'okakkanako ewuwo. Nnyabo nze akulumirirwa oguyise na mumwa. Oli bijjukira luvannyuma nti bye naggambanga bituufu. Tonnumirirwa bireke tulako ewuwo. Ozunga tukooye. Oli ku musajja ocunya. Ekituufu omuntu alabye naawe. Nze ndeka munnaye mpoomingira byakulya oba gwe wabinyumye nze kabandeetere. Afande. Wangi nnyabo. Tusanyuse okulaba afande. Kale nnyabo. Gyebaleko. Kale afande. Afande ate kinga ate otambudde ongoze waffe waliwo obuzibu? Waliwo obuzibu. Ate buzibu ki baby? Bannange bagamba baatubbako omwana ne tutalipoodinga ku poliisi. Kati baagala bannyonnyole baamubba batya. Okiwulira? Mbadde mmanyi baby ezo ensonga zaggwa. Ate zaggwa zitya nga poliisi yezze? Kansala yatuuseyo ku poliisi n'amunyonnyola nga bwe banzibako omwana. Baamubba batya? Afande kituufu omwana waffe baamubba. Bakibba atya? Njagala onyonyole bulungi ntegeera bakibba atya? Kati wenyonyoleko kubanga nze saaliyo. Afande nga bw'omanyi omukyala bw'azaala akoowa. Kati nga sirina maanyi ne neebaka. Mu kwebaka nalina mikwano gyange babiri abaali bamperekeddeko nga bafulumyemu ebweru. Ngenda okudda engulu ng'omwana bamubbye. Kati ebabba omwana ne tunoonyanoonyako omwana n'atubula. Era ne tukomawo baby ne tukugamba mama tetwagamba. Mwaŋŋamba. Ebintu ne tubimala afande. Nga bakakasa kituufu gwe oli maama w'omwana watika omwana mwezi 9 n'ozaala omwana obulumi woyita kuzaala omwana omwana ne bakubbirawo tosobola kujja ku poliisi n'oripootinga nti bakubbye omwana. Afande natya munnange nga manyi musobola okunsiba. Watya? Ye. Gwe maama w'omwana. Nze yali amuzaala afande. Naye abakwano gwe babiri obamanyi bulungi nnyo. Afande mbamanyi. Okakasa otya nti si babiri abo babbye omwana? Afande mikwano gyange tebasobola kubba mwana. Tebasobola kubba omwana? Tebasobola. Okakasa? Afande tebasobola omwana bamubbe bantu balala ne si mikwano gyange. Kale mbuze Kamadi. Information ngifunye bulungi. Kati kye njagala nga nje mateeka. Okiwulira? Njagala ogalewo mwembi mbatwale mu poliisi mugende muwandike statement so that police asobola kukola emirimu gwo. Kale. Kitegedde? Nnyabo. Kye njagala. Ate afande omwana bamutubbako bu. Nze siganye naye njagala ggalawo jangu owandike statement naawe tukakasemu tumanye nti kituufu ebyoyogedde oba si kituufu. Ggalawo. Ne baby ddala ekyo kyetaagisa. Ate tufunire omwana waffe. Nnyabo ggalawo, ggalawo tugende owandike statement. Tomanya tunja kuyiya magezi ne tufunye omwana oyo mu ddwaliro, oba kituufu bakibbye ku mu ddwaliro. Galawo tugende. Wandize ku poliisi newakootinga.